Bachari bange bonna mu ghetto zonna, bachari bange ku myalo gyonna, bachari bange bonna mu butale mwenna. Ghetto omeyo na kulugenda kuba lukambwe, ali okumpi funa tiketi yo nga bukyali, asobola kulira nabo mukyalo gyebaweereze nga bukyali. Saagala abantu banyusibwe mukolo, nga tweyagala feka, ng'abalala baliyo bagamba nti singa nange nabaddeyo. So omukolo gwengedde, coming time, tuli bangi nnyo. Tukina kutandika kumacha paka kumacha ticket is tuni ba wano abalaska twabafunide wingi ya mwe na balala wingi ya mweri smoking zone hili wano tebanyira yo so buli muntu bamulokoza sako namu abakalumera abatakalumera so omukolo kenda kuba kwa amanyi oje tusanyuke mu mwana lolo mu tusanyuka ngamu tubalinzi akapera king akapera kakaimba kaimba chi ebisera ebyo ebisera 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 mwe namba linze lumuchuni twechange jamanti